Obadde okimanyi nti nno olusiiti nkiddamu olusiiti luyina ekimuli. Ekimuli kino kya nkizo nnyo. Kireetera oba kijjanjaba okubeera ku mmwe abakazi be bazinira obwereere ng'omusajja takuwawadde ekikumi. Gamazima nga takuwawadde lupiiya n'omu. Kikuleetera okubeera nga lusiisiitira wansi wo ne bakusiisiitira ng'omwana omuto. Nga wengenda okuyigiriza engeri gy'osobola okufunamu ekimuli ky'olusiiti oba engeri gy'osobola okukozesaamu ekimuli ky'olusiiti kino okubeera nga ova mu ttuluba ly'abakazi be bazinira obwereere ne w'obeera mukazi mufumbo nga bbaawo akulekera ssente zaakulya mmere zokka naye nga takuwa ku ssente gamazima weetaaga ekimuli ky'olusiiti. Amanya bampita Dr. Kansi wali olere magezi. Musibye omuta batabani bange ne bawala bange, bw'obanga oli mpya ku kyano yange bambi, nkusaba n'obwewombeefu obungi era nga nfukamidde, nkusaba osubscribing kyano yange era onyigene ku kadde. Gamazima obeere nga notification ozifuna wemmanga ntaddeyo video yange empya. Tugenda kusoma ekimuli ky'olusiiti. Ekimuli ky'olusiiti kino nga wera w'okiraba, olusiiti we lukula luleeta buseedi ne luleeta n'ekimuli nga kyo. Ekimuli kino muganda wange kugwa omukazi nga gamazima okwoyo okuba nga ozinibwa obwereere ngero oyagala babe nga bakusiisiitira wansi. Ogenda funa ekimuli ky'olusiiti luno osobola okifuula pawuda oba sekyo okiyenga naye nga kinyuma nnyo ng'okifudde pawuda ng'okyanise ne kikala n'okisekula n'ogattamu omubisi gw'enjuki n'ogattamu ne kakakayayaana n'ogattamu ne ku bukoola bw'olusiiti. Bw'omala n'oteeka wansi w'obukyala bwo ng'olamiriza ogamba ti ntaddeyo kimuli ekimulisa eky'olusiiti era nange njagala mbeere nga mmulisa wansi wange nga buli musajja anneegatta naye era ampa era nga mpa ssente. Ekimuli kino kigenda kukuleetera okubeera nga kiwoomya obukyala bwo nga ggwe omuntu nga ogasseemu ne kakayaayaana ogambe era njagala bebe nga bagiyaayaanira buyaayaanize ng'ebasigala ku mutwe nga mwenge era bagitamiire buyaga nga yo osobola n'ogattamu taaba w'abamweyana oyo gwe bayita akayaga so n'okagattamu muganda wange n'obeera ng'oteeka wansi wo n'olamiriza okubeera nga tebakuzinira bwereere era omusajja agenda kukomekkereza nga gamazima tebakuzinidde bwereere nga ggwe omuntu oba nfunye bulungi. Ntula eddagala ly'amanyi g'ekisajja, ntula eddagala ly'amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri gamazima ng'esammulanga Munyarwanda era ntunda eddagala erijjako mugaba eddagala ery'ebizigo ntunda ebizigo ebyerusa ebitereza feesi ebijjamu embalabe ebijjako enkovu nabyo mbitunda. Ntunda eddagala lya supalooko, ntunda eddagala muganda wange ery'amanyi g'ekisajja, ntunda eddagala lya muweebwa ekyogo ekijjamu emikisa ekyogo ekireetera okubeera nga bakwanjula. Muganda wange ntunda eddagala erisika ebigaaga era ntunda eddagala eritereza ebbere n'akabina. Ntunda eddagala muganda wange mainly bedroom issues zokka. Eddagala ly'amazzi lirina kati doozi ssatu kuba tugenda mu Christmas season era nalyawuddemu doozi ssatu. So yanguwa weekolere oda yo nga ggwe omuntu.